بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر Bukedde TV natekomezaawo programu y'enganzi emanyiddwa nga Daku ebeerawo buli mwezi gw'ekisiibo. Programu ya Daku egenda kubeerawo mu kisiibo kino buli lunaku okuva ku ssaawa 11 okutuuka ku 11 nga bukya. Ayi Katonda waffe tuwa omukisa mu Rajabu ono otutuuse mu Ramadan. Omulabi waffe ku Bukedde TV wamaze okwewandiisa mu programu yaffe Daku ku Bukedde. Ku luno nno tosigala emabega, abantu bangi beewandiisizza okuvuganya mu bibuuzo byaffe bitubuuza ku program ebeerawo mu budde bw'okulya Daku. Funa empeera mu kulya Daku, funa empeera mu kusomesa banno, saata abantu bwe banaayiganga gw'ensonga tojja kulemwa kufuna mikisa eri Allah, saate nga n'omuwanguzi ajja kuvaayo n'ekirabo ekinene. Muno mugenda kubeeramu okubuuzibwa ebibuuzo ssaako n'omuzannyo ogukwata ku busiraamu. Egenda kutandikanga n'omuzannyo okuva ku ssaawa 11 okutuuka ku ssaawa 10:05 naye ng'omuzannyo gujja kuba gukwatagana ku ddiini y'obusiraamu era guwandiikiddwa Haji Ashraf Ssemwogerere. Ate okuva ku ssaawa 10:05 okutuuka ku ssaawa 11:03 wabeewo okubuuzibwa ebibuuzo ku busiraamu eri abo abaana ababayiseemu. Nnyonnyola abatulaba, itikafu kitegeeza ki? Itikafu. Itikafu kitegeeza omuntu okusitula engugu oba enniya yo yonna obeera ng'oyolekera masjidi mu mwezi gwa Ramadan ennaku 10 ezisembayo. Naye nga ekikututte si kutwala tulo oba ogenze ku ibada. Itikafu kitegeeza luzumu muslimi masjidan omusiraamu okubeera nga abeera mu muzigiti ebbanga lyonna naddala mu nnaku 10 ezisembayo mu mwezi omutukuvu gwa Ramadan litaatillah, ng'ekimututte kugondera oba kusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Okwetaba mu kuvuganya oba okwewandiisa okwegatta kw'abo abanaavuganya, genda mu ssimu y'owandiikira obubaka, owandiike ekigambo Daku, teekawo akabanga, oteekewo erinnya lyo, olwosindike 8338 olunaku lw'okusunsula lujja kubategeezebwa. Baba mu kubasiraamu betoogeddeko nabo bakubiriza bannaabo okwetaba mu kuvuganya kuno era ne bakubiriza bannaabo okweyisa obulungi mu mwezi guno ogwa Ramadhani. Mwezi gwa kusoma Qur'ani buli woli wonna wonna si kirungi kudda mbino kudda mbino nti kampisa obudde nodda mu matatu nodda mu simanyi zino muziyita pulutebo kiseera kyonna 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 kubanga oli ku kitabo kino ekitukufu ekya Qur'ani ky'osoma. Kyalibadde kirungi mweyune enteekateeka eno mugyegattemu kubanga kw'okusoma Qur'ani ey'ekitiibwa buli nnyuguta gy'oba oyatudde ofunamu empeera. Bismillahirrahmanirrahim Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa